Batugamba nti ebimu ku bifo Allah byasinga okwanukuliramu edduwa sujudu. Kati nebuza osaba ng'omaze okutoola salaamu oba nga tonnatoola. Ndoza sujudu ne tashahudi byamutawanyizaamu. Kati bamuga agamba nti bagambibwa nti nende teyamutawanyiza. Ayala kumukiza asibe edduwa ze mu Luganda musalaamu munda kyategeeza. Osaba tonnatoola nsabe nga sinnatoola salaamu oba nga maze okutoola. Kyategeeza ng'ali musalaamu munda ng'ali ku sujudu. Obedduwa ze azisumye ng'ali bweru wa sala. Naye ebyo biwandi bitekululidde sujudu ne tashahudi. Aqrab ma yakunu labdi inda rabbihi wa huwa sajid. Omwanadamu bifo byonna wasinga okubeera ng'ali kumpi nnyo ne Allah we ye sujudu eyo. Ke kaseera kamala ng'avunnamye. Awansi awo. Sabirawo nnyo byoyagala. Naye jjukira weera tukkirizwa kusaba mu swala temuyingiramu lulimi lutali luwarabu. Mu swala tetuyingizaamu lulimi lutali luwarabu. Ky'ova olaba buli kifo kirina ebigambo byawo. Ebyoluwarabu. Ebyoluwarabu. Taim. Bubanga tusobodde kusoma lulimi luwarabu okunnyonnyola dduwazo mu lulimi luwarabu n'ofuluma mu swala. Sabanga eswala ewedde. Naye tebategeeza nti eswala bweggwa genda ku sujudu osabe. Nze nkirabyeko emirundi mingi. Omusiraamu abeerawo n'aleeta adhikaari ze ne zifaanana okuggwayo n'addayo ku sujudu. N'alwawo. Sujudu tulina nnya. Envunnama tuyina za mirundi ena. Ezajja mu shariya. Obusiraamu bwe zirambika. Oluvunnama olusooka sujudu sahawu. Oluvunnama lw'okwerabira swala. Oluvunnama lw'okuyisa sujudu tilaawa. Oluvunnama lw'okusoma Qur'ani. Ng'osanze ekifo. Waliyo okuvunnama. Oluvunnama lw'okusatu sujudu shukuru. Oluvunnama lw'okwebaza Allah. Ng'akuwadde ekyengera oba alina kyakutaasizza eky'obulabe. Mu mbeera gye nkifuniddemu olwo mba ngenda kusaala nvunnamye oba. Zino envunnama zonna ze twogerako teziri mu swala munda. Sujudu tilaawa ng'otuddawo ng'osoma ki? Qur'ani. Lisobola okujja nga tuli mu swala munda. Togenda mu swala. Togenda eri mu swala nti ate nvunnamira wennyini. Olwo lulujja mu swala n'etali swala. Ekirala ne sujudu sahawu. Olwo luli mu swala nga weerabidde. Era nno olina amateeka galufuga. Sujudu shukuru oluvunnama lw'okwebaza naye si lwa swala. Ekintu bwe kiba kikugwiriddeko awo oba Allah akuwadde ekyengera. Mawulire gazze ng'ofunye obukadde 5. Bwatusuubira. Ofuka wansi. Awo wennyini. Webaza Allah. Biki bye tusomerawo ebya bulijjo? Luliko ekibula n'obutaba luliko huzune. Nedda. Oluvunnama lw'okwebaza Allah n'oluvunnama lw'okusoma Qur'an al-Karim nga tuli mu swala. Tebiriiko kibula, tebuliiko wuzu. Kubanga ekyengera kikugwako awo niyagala bafunamu webaze Allah. Tulabye bazanyi b'emipiira bangi. Ng'oluteeba ggoolo. Tetunoonya kibula gye kiri. Kiba kitegeeza alina okubuuza abaana abaliwo nti abaibona ekibula kiri sayidi. Ate baŋŋaa nti abo basajja mu bazungu ggoolo teteebeeka. Ky'ova olaba essanyu liba ly'amaanyi nnyo. Ayinza okufunamu ggoolo bbiri mu bulamu bwe. La ilaha illallah. Kale essanyu liba ly'amaanyi nnyo. Kibula nga waba amuwadde ekyengere ky'alina okuvunnama wansi. Kakati. Oluvunnama olukona esujudu sala. Oluvunnama lw'omuswala ezo zetuvunnama mu swala. Ezo envunnama mmeka? Nnya. Nnya. Alhamdulillah. Naye so si nti ndabye nsaba kanvunnami wano. Alabiri lunaku lwa muswala. Oba tusobodde okusabira mu swala olw'olulimi maliriza eswala zo odde wabweru osabe. Kati ku bibi ninsoke kiyima package ene eddako oluvannyuma lw'oswala eyatusomesebwa. N'okusaba kwange nsoke ki? Package eruwa. Oluvannyuma lw'okuswala tuyina azikali ezigoberera. Nedda. Nze swala waliwo ekyokutereeza. Wano waliwo ekyokutereeza. Kiyambasi. Eswala eza faraba. Zireke. Kikyo gamba nzireke. Kikyo tegeeza n'engeri. Eswala eza faraba zina arrangement eyatuweebwa. Ekyokugoberera. Bw'omala ogimalayo n'adhikaari zaayo baada swala subhanallah emirundi 3 mu 3 alhamdulillah emirundi 3 mu 3 Allahu akbar emirundi 3 n'omalayo byonna kati ng'olikutandika adduwazo. So ate eswala zino ezaffe eza sunna oba osaddeko lulagiri oba tahajjudi olutuula salaamu. Dakabbiri nga subi tennayimirirawo. Saba by'oyagala. We ntoledde salaamu awo we nsabira. Osabira eza sunna. N'eza faraba zina package baada salaamu. Package eyo mala gikuba lukumu mutwe. Mpanvu nno. Mulimu ayatul kurusi, mulimu. Zikfalati zikhlasi nasi.
Luwa mpamfuko. Chitufu. Ima mtuwe ya nzanyo, tusabalo chitufu kutusasulile vipanyo vya rere.